Banyabo ne basebo olw'obuyinza obutuweebwa ssemateeka Nicholas muwadde obubonero mukaaga. Ono kibigirinze. Banyabo ne basebo mukkirize katwanirize Nakanjako Aira. Kale Nakanjako Aira tumuwaddeyo obubonero bubiri. Kubanga mu buwangwa bwaffe omukazi tatabaala na fumu. Obaoliawo. Naye tumuwaddeyo obubonero bumeka? Bubiri. Mukkirize twanirize na makula salama. Okay, kali. Jango ituno. Namakula salama, mchara mutabazira tukakasajja kudda n'emmere. Tumuwadde obubonero butaano. Banyabo ne bassebo mu kiseera kino katwanirize Sekuja Petro. Ono kibigirinze. Sekuja twandibadde tumuwa obubonero butaano naye tuwulidde nga waliwo ebivugo baba bisibye ku magulu ate omutabaazi tosobola kugenda nga weeramba katumuweyo obubonero kale buna. Asembayo ye Walakila Apple Aziz. Kale tuyanze. Kakati oba oli awo Walakira abadde akoze bulungi naye abyonoonye kubanga tusobola kuba mutabaazi okutta engabo n'effumu ate n'ofukamira tumuwadde akabonero kamu. Twagala okubeebaza mwenna abatulaba mu kiseera kino Abavunkanyi bajjudde n'amakula salaama tuula wano. Weyongere eno. Abavunkanyi bajjudde mu bbanguliro lya program awakola ennume. Ekiseera kino ndowooza bonna mubalaba gubatunduga ng'akakwatire mu ngalo. Naye kambayisizeeko mu ssemateeka waffe. Bweyanukula ekibuuzo obutereevu bwakyo tukuwa obubonero butaano. Bw'olonda ekibuuzo bw'oyitakyerondera n'okituuka tukuwa obubonero bubiri. Naye singa oyitakyerondera n'olemererwa tukuggyako obubonero busatu. Omuntu yenna anaayitakyerondera nga si balamuzi tugenda kusalako obubonero
atete tujana kukiriza kuronda chibuzo. Omuvunkanyi Nga Bawera anekola obusoro soro kusikiriza abalamuzi ba Professor Sempeke bamuwa obubonero tujja mugoba mubanguliro mbagirawo. Bwe tukubuuza ekibuuzo nga tokiwulidde oba nga tokitegedde tokyetantala, sooka osabe tukikuddiremu nga tonnaba kukyetantala. N'amateeka amalala gonna gasigadde nga ga nsonga, naye kkulu ennyo singa tunakizuula ng'ozze okongozza omumbejja Namaalwa oba Ssegaamwenge, wonna we tunakizuulira ne bwe banaaba banaatera okukwasa ekyapa tujja kukugoba mpaka zino. Kale tubaagaliza oluvunkana olulungi era mubeere bawanguzi. Kaakati mu kiseera kino buli omu asabe mu ddiini ye okulaba nga butya. Ekikulu ennyo buli muntu tugenda kumubuuza ebibuuzo 12. Oluvunkana olusooka lulimu ebibuuzo 6, ate oluvunkana lwe tuyita akabiga nalwo lulimu ebibuuzo 6. Kati okwo kwogatira n'obubonero bw'ofunye nga ojja mu bbanguliro. Kale mu kiseera kino katusabe ssaabawandiisi ateekeyo ebibuuzo eby'oluvunkana olusooka. Kale Kaketo Ivan, yingira ebbanguliro lya programu wakula ennume. Lino ly'ebbanguliro lya wakula ennume. Owagira kibiina kyekyo ebyobufuzi. Mukama wange, siwagira kibiina naye ntambulira mu langi za myufu ssebo mukama wange. Kwegamba gwe obuzaabuza. Oli wa kiragala kungulu munda n'obeera wa yero. Naye kale ekyatulese si bya bufuzi, si weewaawo. Mpozi waviiridde wa? Mviiridde mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eriye Buddu ewa Pookino mukama wange. Kale ekibuuzo kyo ekisooka, Kabaka Mukasa yazaala abaana bameka era ompeeko 5? Mukama wange, Kabaka Mukasa taliiyo. Kyerondera? Nsaba ntereezeemu katono nnyo mukama wange. Nsaba omukisa okusemba. Oba muyita kyerondera mwegendereze kubanga mujja kufiiriza bannammwe oba okufiirwa. Kaketo Tereza. Mukama wange Mukasa yazaala Musoke, n'azaala Kirabire, n'azaala kyerondera Ssekujja Peter. Ssebo yazaala abaana 6, kuliko Kyebambe, Kyekaaka, kuliko Nakabugo, kuliko Wannema Mawanda, kuliko Kiwagalo Mbalaasi. Abameka bompadde? 5 Ssebo. Tukuwadde obubonero. Neyanza Ssebo, neyanze. Kaketo wampa mukama wange wangamba nti Ssekujja munywanyi wo ndoza nebalonda ebibyo osanyuka sibwe guli sina buzibu naye. Kale ekyennyanja ekiyitibwa lugugumuka kyekiruwa? Ssebo
Mama wange ye bammale. Cherondera. Mama wange ngezaawo kusembayo. Mama wange ye bampuuta. Erogezezaako bulungi naye tekikuyambye. Kavuma cherondera. Sebo kiyitibwa ekisinja. Ekisinja obubonero. Kakeeto. Sebo oli onkubye nninga nensaba ongondezeemu. Munange tofaayo kubanga nze wuwo. Ate era wuwo ye wuwo. Muzukulu wa Kakeete Palace ndi muzukulu wa Nakirembe. Dala. Ate butale. Wali bbaale wano butale. Kakati naye ebyo byonna. Nja kubeera ngo yanukula bibuuzo. Esewo. Wewaawo. Wewaawo. Njagala omuulire ensinza y'Abaganda yali yeetooloolera ku ki era lwaki yasaanawo. Ensinza y'Abaganda yali yeetooloolera okusingira ddala ku baalubaale. Emisambwa ate nga mu nsinza eyo tusinziza mu masabo. Kati ekyagisaanyaawo kwe kujja okw'eddiini engwira bannaffe we bajja okusomesa eddiini naye nedda kafeeto katuyite kyerondera. Mukama wange kantereezeemu okusemba. Mukama wange enzikiriza y'Abaganda ey'ennono yali yeetooloolera ku Katonda w'e Butonda. Namakula salaama kyerondera. Aba. Bakola ennume kyankoze leero naye. Kakeeto. Wangi mukama wange. Mpola mpola. Ojja kubyano tufaayo. Ensinza y'Abaganda yali yeetooloolera ku nnyanja Nalubaale era ensonga lwaki yasaanawo oluvannyuma lw'omuzungu okujja n'akyusa erinnya Nalubaale n'agituma Lake Victoria. N'akyusa Nalubaale n'agituma Kakeeto. Wapasi. Kakeeto twala kino n'ab'ebuddu bajaganye. Kakwate ki akali wakati w'olubu. 19 n'olubu 21 mu mbu z'amannya oyo gulama. Mukama wange embwezi teziriiyo mu buwalifi olimi Oluganda. Mukama wange muwalifu yaffe embwezo 2 tezaawandikibwamu nukuta. Tezikola zitya? Embwezo 2 Mukama wange embwezo 2 zonna muwalifu yaffe twalema okufuna ennukuta ezigendamu. Kikunukidde. Mukama wange kantereezeemu ogusemba. Embwezo 2 muwalifu bwe tuba walifu nga bwerambikibwa waliwo kasaze. Kakeeto munnange kkiriza kubanga nange ntaddeyo akabega naye mpulira bigaanyi. Mukama wange wali badde onkwatirwa ekisako ekyo. Kakuyite kyerondera. Ogusemba gukka. Kyerondera kavu. Kyerondera kavuma. Sewo mukama wange nsaba omukisa ogusemba. Kakeeto kasola nga tuyise kyerondera n'erinnya. Kkiriza ekibuuzo bakikuyambeko. Sebo embwezo temuli mannya gagendamu. Temuli mannya gazigendamu. Kakeeto. Wampase. Ebikutuza ekibuuzo ekyo kitegedde bulungi. Bw'ogambye ennukuta so ziri baziyita embu z'amannya so si. Waliwo enju omukuumibwa ebintu by'emmandwa ya Kintu. Wannema ne Mukasa. Mpa erinnya lyayo. Ne gy'esangibwa. Waliwo enju omukuumibwa ebintu by'emmandwa ya Kintu wannema ne Mukasa
nteri yayo nejesangibwa. Mkama wange nyumba yitibwa Buganda esangibwa Nagala Bibuddo. Cherondera nakanja ko aira. Sebe njue ya iti wa mauno, elange esangi wa buungu, e maokota. Maokota, obonero, bubiri. Njakala ompeyo, abatakababidi, abala bikira ko, kumukolo, ogwo kumaliriza, empakaza fe, ezawa kure nume, bili, abili mwe satu, wamuno obutaka bwabwe jevuli. Kama wange, kwaliko mutaka na chilembeka ala ni waligo, w'omutima omusajji obutaka buli butale bugunga mu Buddu ne kubeerako omutaka Kayira Gajule obutaka bwe buli Kambugu mukama wange buli wa buli mugulu mukono obubonero buta